oluvannyuma lw'okuggalawo amakubo obubondo obuziyiza ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga bwasobodde okulondoola omuvubuka omu mu bwangu ddala era ne basobola okumugobaganya omuvubuka ono erinnya lye tumanyi lye erya Moze yabadde agenda okutulisa bbomu ey'okuna. It is the final channel B in the know nga bulijjo tukuwa updates z'olunaku olunaku olwaleero amawulire gabadde gannaku olunaku lwakedde okwonooneka okuviira ddala ku ssaawa nga nnya ebintu byayonoonese mu Uganda era kati ku mutimbagano kwonna ku oli olaba bomu ze zifuuse bomu. Bomu bbiri zitulise emu neetegululwa ndowooza ka ngambe bbiri ne zitaasibwa oluvannyuma lwa poliisi okuvaayo netugamba waliwo omuvubuka gwe bayita Moze akwatiddwa ebwayiisaawo ayambeko ku poliisi okunoonyereza kigambibwa abadde naye agenda kutulisa ewalala. Poliisi olumbagaji buno ebwattributinga ku ADF gamba ADF yeefunyiridde okubeera nga ekaabya bannayuganda akayiri gombe saasira omuntu eyakedde okukola eyakedde okugenda okuyiiya obulamu n'agwa mu lumbaganyi buno obwa bomu. Kirumira ddala kubanga eno embeera osooka n'ogigyamu politika ideology eri mu mutwe gwo n'ogiteeka ku national ideology. Onaku olwaleero amaduuka gaggaddwa mangu gaggaddwa mangu abantu abagambye mufulume ekibuga mu ddeeka kitegeeza tebakoze tetumanyi oba enki embeera eneebeeteredde naye ekintu kyonna ekijja ensi mu normal setting kubaka tuwotunula ku makubo wenkoledde essaawa zino bulijjo wenkolera bantunula nendaba jamu naye kakati nwanagana n'okulaba akataala k'emmotoka n'akamu kitegeeza nti obulamu bukyuseeko. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga avuddeyo n'annyonnyola ku mbeera eno era ndowooza kanjikuwe engeri olunaku gye lubadde nga nkuwa ne ku bufaananyi obukwatiddwa obw'enjawulo obutambula kati ku mitimbagano naye ng'ekikulu sooka owulire ku sayidi ya poliisi eno. Ku nkya ya leero eggwanga lyaffe Uganda mu kibuga Kampala kyafunye ekikangabwa ky'amaanyi oluvannyuma lw'ebikolwa eby'abatujju abatulisa bbomu okusobola okutulisa bbomu ez'emirundi ebiri ezaaviiriddeko bannayuganda basatu be twakazuula abaafudde olunaku lwaleero. Abajambula bano oba ba suicide bomba basatu be basobodde okufiira mu bikolwa eby'okutulisa bbomu olwaleero nakati we twogerera tulina abantu asatu mu basatu abaafunye ebisago bataano mu bo balina ebisago by'amaanyi era tebasobola kwogera mu kiseera kino naye nga tweyongera okubasabira ebikolwa bino eby'okutulisa bbomu oba obulumbaganyi bwa bbomu obwabaddewo obw'okwetulisa obw'okwetulisizaako bbomu bwabaddewo ku nkya ya leero ku ssaawa nnya n'eddakiika ssatu eyazzeeko yagoberedde mu ddakiika ssatu n'etulisibwa ku ssaawa nnya n'eddakiika mukaaga. Bbomu eyasoose okutulisibwa yabadde ku CPS wano e Kampala ku ssaawa nnya n'eddakiika ssatu era ebifaanani bye twafunye mu mangu ago ebyavudde mu CCTV byabadde biraga omwami yabadde ayambadde jaketi ng'asitudde ne bag eyoku mugongo gye bayita backpack era ono yabadde asemberera checkpoint ka checkpoint ka CPS n'asobola okwetulisaako bbomu gye yabadde asitudde eyasobodde okumuttirawo kubanga olaba ebitundutundu ekiwanga n'ebigere nga bisaasaanye mu kitundu. Amaanyi ga bbomu gaasobodde okukosa abantu ababadde wakati wa checkpoint ne ofiisi yaffe eya counter eya CPS abantu 17 be basoose okulumizibwa ababadde wakati awo bantu babiri be basobodde okufa olwa bbomu eyatulisibwa ku CPS. Bbomu eyookubiri abatujju babadde ku pikipiki za mirundi ebiri era nga beefuula nga ababoodabooda era olwatuuse ku kizimbe ekya Raja Chambers ne ku Jubilee Insurance ko IPS nabo ne batulisa bomu zibabadde bambadde wali ku Parliamentary Avenue. Bomu zino zaabatiddewo naye nga omulambo gw'omuntu owookusatu omuntu omu omulala yafiiriddewo ku bulumbaganyi obubadde ku Parliamentary Avenue. Nakati tukyeyongera okwetegereza bomu kikaaki n'obulumbaganyi engeri gye bwakoleddwamu naye twagala okutegeeza bannayuganda nti wano wetwogerera bannayuganda basatu be baakafa abatujju basatu ababadde mabega w'ekikolwa kino abeetulisizzaako bbomu basatu bafudde bannayuganda abalala asatu mu basatu baafunye ebisago bataano mu bo ebisago bino by'amaanyi era bali mu kitundu bali mu ddwaliro eddene obwekkulu ery'emulago. Obulumbaganyi buno buli ku bannayuganda era buzze oluvannyuma lw'ennaku 22
oluvannyuma lwo omuvubuka yeetulisa ku bbaasi ya Swift Safaris. So kino kiraga nti abajambula bano abalina akakwate ku ADF bakyalina obwagazi obw'okutuusa obulabe obw'amaanyi ku bannayuganda. Oluvannyuma lw'okuggalawo amakubo, obubondo obuziyiza ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga bwasobodde okulondoola omuvubuka omu mu bwangu ddala, era ne basobola okumugobaganya. Omuvubuka ono erinnya lye tumanyi lye erya Moze, yabadde agenda okutulisa bbomu ey'okuna, suicide bomb ow'okuna. Yadde agezaako okutuddukako ne tumulondoola mu bitundu by'e Bwaise gye twamukubidde essasi eryamunafuyizza ne tumukwata, era ne tusobola okudduka mpaka mu maka ge agali e Nansana Katooke wano mu Wamala Ward and Parish, gye twazudde jacket endala ne bye bakozesa okuzimba bbomu zino. Kwe tugenda okuzimbira okweyongerayo okunoonya bannaabwe, naye newankwadde nti obubondo obuziyiza ebikolwa eby'obutujju bukoze kinene nnyo, obulumbaganyi buno obwaleero bulaga nti tukyalina omulimu munene nnyo okulaba nga tulemesa ebikolwa bino eby'obutujju mu ggwanga lyaffe Uganda. Wano wetwogerera obulumbaganyi bwa bbomu naddala obuviira ku batujju abambala suicide jackets ne beetulisaako bukyaliwo, tebusobola kuvaawo mu lunaku lumu. So kino kiba kitegeeza nti tuyina okukwatira wamu ne tubeera nga twetegereza buli mbeera gye tutambuliramu gye tukoleramu. Era mu kiseera kino twagala okweyongera okubategeeza nti tugenda kugezaako nga bwe tusobola okulaba nga tulondoola abatujju bano bonna n'abo bonna abalina enkolagana nabo okulaga nga tulwanyisa ebikolwa bino eby'obutujju. Ku Final Channel kw'oli nyongera bwongezi kujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited wakafulu wekituuka ku Kyaliyo Estate mu Uganda okwekulaakulanya enkulaakulana y'ekifirika. Omuntu okubuuza wazimba nkusanga wa okufuna address eyo ku bwo. So ogenda genda mu Home Connect Properties Uganda Limited, waliyo packages ez'enjawulo, waliyo senderandi, obeera olina account mu banka, ogenda banka eyo yona ekusasulira gwe n'osasula banka nga already ettaka lyo likozesa bulungi nnyo. Waliyo ka app kano koyinza okuteekamu okumanya ebisingayo, si ka app, bakayita QR code eyo gy'olaba, tunuzaamu essimu yo omanye ebisingawo ku Home Connect Properties Uganda Limited. Munansonyiwe, embeera gye ndimu si nnungi ate n'amawulire gano nago era si malungi. Ku Final Channel kw'oli, weyongere okutwagala, yongere okugoberera, yongere subscribinga, oteekako komenti yo tulabe engeri gye tukikwataganyamu ekintu kino. Naye nga mu byonna omunnayuganda wenna w'oli olina kusooka kwagala ggwanga lyo. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out for now.